kusinga mutwalo gumu enkumi ssatu ate n'embuzi bwe zityo zaabadde zisobozebwa kuva ku mutwalo nga gumu kakaaga ekyo kyakyuseemu konti DNA y'okusala ebisolo wabeerawo okuvuganya kungi nnyo ne bannaffe abasiraamu abagula ebisolo ebyokusala nti yaba agula kusiimibwa Katonda atafaayo nti ate zinaavaamu oba teziivaemu kati ffe ng'abakola omulimu guno ekyo kituleetera okubeera nti oluusi tutta ku bigere ente zibadde ntono nnyo okusinziira ku yidi nga bwetoate ekisaze nti ntono ebeeyi enyama badde mu gulu bbiri omulimu ssatu kyuseemu ku pe bagisuubiza wano omutwalo gumukasanvumukanaana olw'okuba nti kati ziri ku dimandi abasiraamu bangi abaagala okusala kyakireteddwa okulingedde leero ezo zibadde za bbeeyi nnyo zizza si bulungi kubanga akatale bulijjo kuyidi luno okukola nnyo n'okutuuka essaawa zino nga tulinaawo nga emidala mbuza kuzitutunuulidde ntegeeza embeera y'uganda mbi nnyo eleero ebintutambudde bulungi kusinziira embeera korona yatuyisa bubi abantu bakyalina ssente bainvesita baali batugulako tebakyagula ebintu bitambula ora n'embuzi ngeno singa tekyali wano naye tugezaako kutundatunda naye tukyaganye sinziira embeera eriwo bali badde ssaawa no nga tukyalina mbuzi zino naye embeera sente teziri mu bantu bulungi nokutambudde bulungi ddala nga tuba tukusuubira nyama bagiguze bulungi nno gisomeza agagagamusatu mubiri okusedde nnyo bantu tutandisasiza zuhiya zezigena okugaba era boola bembeera bweri enyama yebadde mu ebadde nyo mu bbeeyi kuba ne muno ogisera era ogiriisa bulijjo bebamu ogiriisa bulijjo bebamu era ennyama wetu kitunda ku mu 2500 esava nyeneyebisoleeno bakuwa ennyama girye webange buyigiriteko obungi waako munno webange olaba nti nyingi ddala bisasanye paka lwenaakugwako naye ennyama eno oba mulojjuku togeza n'ogitunda badde tubaseera zaabaddemu ebiri kitundu ebiri ssatu ebiri nnya naye kati zinawe ziwulira ziri kugumu kitundu n'emitwalo ebiri kati awo bbeeyi kyawo ebyobagamba nti yeekanamya ebangamba nti mukitadde ku buseere nnyo tokiteeka wano twali tugisibaawo edda neyingiramu gundi omusenyu